Lero tulese Kidayo Central Choir, mkwano gwanga ndaba, okulaga omukulu gwerese, mubanga linori nalie mazembo weleza, amakanisa amangi, agameruse, oba agazaliddwa olwa Kidayo, kwaya ez'enjawulo ezitandikibwa olw'obuweereza bwa Kidayo. Kiriza mkwano gwange, obeko nawe kye wetwalira mu program eno. However, sagala twerabire nti Heavy Land Solutions and Estate Developers, we batusako program ya feno. Heavy Land Solutions and Estate Developers, bakola surveying, yes, land surveying, bakola letters of administration, bakola okutunda no kugula etaka, yes, baina okuva kamu kitundu mkwano gwange tufune etaka. Chibanji ampola kirizibwa. Bana itwagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda atusobozesezza okujja okubeera ku programu eno era nga tubaniriza mwenna abatulaba abatuulira nga muwuliriza Kidayo Central Choir ebaniriza ku programu eno eya Music Tales. Muwulirize bulungi mulabe olugendo lwaffe nga Kidayo engeri Mukama gy'atukulembedde over 40 years mu buweereza. Mukama abawe omukisa nga muwuliriza era musinza wamu naffe. Ndine choir, the mighty, mighty Kidayo choir. Umanyi walobo uchazo ulusi, Nawe no gamba toba bimbampa bambuze, ngote no babuza. Kumanga luwe ya ngambi, dankwe gaide tumbuze chibuzo nechimu. Hati ngambo bagu imbampa ya mbuze. Na yekale, all in all, neba za mukama. Kubanga, atsoboze seza okuchaza choir, Kidayo Central Choir. Jagaluka kasanti Kidayo ye muku choir. Zetujo kuhito oba jajaza kwaya, oba mama wa kwaya.
ndoza ngojeko Golden Gate. Mami Phoebe, Golden Gate ne Kidayo. Kidayo, of course. Ye nkulu, yes, ku Golden Gate. So, yes. Golden Gate ya kuza 50, fetuli ku 45, right? Aha, shitegeza, bojako Golden Gate. Kwa ye ndale edi wo, ezala, mukade mwiru, sicho? Piecho. Baka sanga wo ndina abo, so, sagala kuogera bie mnagambo mwano ya limba. Golden Gate yesoka, then Kidayo, right? Yes, yes, Kidayo kwaya eyokubiri. So, nakazade wa kwaya nyingi, nakazade wa kwaya nyingi. So, wengama tuino mukisa, okubanga tuchaziza Kidayo Central Choir lunakuralero, kakasanga chenjo gede chechitufu. Bagami, tumaze miaka, anamu etano, ngatuli mbuwele zabunu, lero tugenda kuzula Kidayo, tuwabia kwaya nyingi ngazitandika, neziguwa, nezire merero. Kidayo chikoletea, okubanga 45 years, bachalimu service, not just service, in quality service. So, tova kwa mkwano gwange, tuline Kidayo Central Choir mu program The Musical Tales akaongeza kalero. Amen. Amanya gange ze Serumaga Daudi owembavu omuyimbi wa bass mu Kidayo Central Choir. Era kwebaza mukama olw'omukisa guno ogumpereddwa. Empaji enkulu ezikumye Kidayo ya feno ya kwayo kubanga eyimiridde. Mlimo mkulu ugo kubulile njiri. Tegeza buli bantune kwanga, tegeza wona. Chizikiza kusicha kukwawo, Yesu ajama. Ko buli mukristayo ateera n'okutandika wa makanisa ag'enjawulo kulabanga enjiri ebuna ensi yonna n'obuwulize eri ekigambo kya Katonda z'empagi enkulu ezitukuumye. Nebaza Mukama ku lwa Kidayo kubanga emyaka mingi Kidayo gyemaze era twebaza Mukama byonna byetuuseeko era ne byeruubirira okutuukako okubunya omulimu ogw'enjiri mu nsi yonna okuyita mu kuyimba era ensonga eyo gye tusinga okuyaayaanira okutuukiriza okubuna buli wonna okubunyisa omulimu gwa Katonda okuyita mu kuyimba okubuulira okuyita mu kuyimba. Akwaye eno Mukama agiwadde omukisa n'abammemba abawerera ddala kati nga wenjogera tuli bammemba nkaagamu basatu ate nga tulina n'abalala abawagizi n'abawelo wishes naye bonna baali bammemba ba Kidayo. Bw'obeera mmemba wa Kidayo osigalira ddala ng'oli mmemba paka lw'owummula okuva mu nsi muno. Kwaya eno nungi nnyo era nze nagiyingira myaka itaano emabega kati wenjogerera nayingira mwaka gwa 2016 awe watu we nayingirira mu kwaya muno paka nakati era sejjusa kubeera mu kwaya nikubanga eyigiriza obuweereza obulungi era njagala okwebaza Mukama olw'obuweereza bwa kwaya eno kikulu nnyo ngera bwe twogedde emabega tuyimidde ku mpagi ey'okubuulira enjiri. Kidayo nagiyingira mu 1994 nga tumaze Crusade ya Fizz Henry. Olwagimaliza ne tuyingira ebiseera ebyo 1994 ndo nzijukiranga okutuusa leero okulaba nga tukyayimiridde paka na kati kusanganamu ekitiibwa ebintu ebyo bikulu nnyo okulaba nga kwaya eno eyimiridde ebbanga eddene bw'eriti era tetwejjusa kugibeeramu tetwejjusa kubeera mu buweereza buno. Obumu bwe tulina mu Kidayo bwe bututuusiza wano tufuba nnyo okuba obumu okuba nti tuli famire tulumirirwa wamu tusanyukira wamu tubeera wamu mu byonna kituyambye nnyo mu ngendo ze tutambudde byonna gye tubuulidde okuyita mu kuyimba obumu kibadde kikulu nnyo gye tuli kituwangaazizza okutuuka emyaka gino gyonna Kidayo gyemaze. Nayingira mu Kidayo Central Choir mu mwaka gwa 1994 oluvannyuma lwa effort eya Fizz Henry era ekyasinga okunyingiza kwaya eno baali bayimba bulungi
ennyimba nga zisitula omwoyo. N'ekirala, nalaba obumu bwe baali balina mu effort ye eya Fitz Henry, nga balina obumu, nga balina okwagala. Nange ne nsalawo oba ne nsikirizibwa ogenda okwegatta ku kwaya eno eyali eyimba ennyimba ezisitula omwoyo. Nzijukira olunaku ekyasinga okunyumira ku kwaya eno lwe lunaku lwe twagenda e Nairobi. Nzijukira lwe nayingirira nali nkyali kawala kato, naye twagenda e Nairobi okurekodinga ennyimba. Naye nalabanga abantu bano ab'omu Kidayo nga tulina obumu, tulina okwagala, ng'abantu basanyufu ate ng'abantu bafaayo eri bannaabwe, buli muntu ng'afaayo eri munne. Ekikwata ku Kezia kiba kinkwatako. So obumu obwo abayimbi ba Kidayo bwe baalina ebiseera ebyo bwe bwansikiriza okujja okuyingira mu Kidayo. Kye sisobola kwerabira ye tripu yaffe yasookera ddala lwe twagenda okurekodinga, okussa ennyimba zaffe ku butambi. Twakola entambi nnya ku olwo, twazikola Nairobi mu studio ya Adventist World Radio 1995. Tripu eyo yanyumira nyira sirikyerabira. Twasanyuka, twanyumirwa, ne tulya obugere bw'enkoko n'emitwe, ekyo siyinza kukyerabira. Twanyumirwa nnyo, kyatuyamba nnyo okutambula olugendo lwaffe olwa Kidayo. Waliwo oluyimba baluyita Nzikiriza. Nzikiriza nti Kristo yakomererwa, asobola okukyusa ababi. Oluyimba olwo lwe nduyimba mpuliranga at least nzitowolokose mutima. Jesus, and so.
Kristo singati yakomererwa aboli ya usansu bode kubera unawa aliyawa ndaba wansu bode kuba twaine bibingi nse kizikiza mwana wa Katonda Yesu Kristo ne yewa na jana atufirira kwa kubanti tucha somo ko gobula mpina na no akalembereza akawereza Katonda situchie baiza wimbo luge makulu agali mzikiriza Kristo yakomererwa kulwande bintu bingi byetuita mfenga abantu nga tunonye ekyokuddamu nga tetukiraba. Tubinonyeza mu bitundu mu ngeri ez'enjawulo naye nga tetufuna kyakuddamu. Mukanda wange ndaba era ampuliriza. Omuto omukulu, omwami omukyala ali eyo. Ekyokuddamu kiri kimu kyokka, ye Yesu. Onokono cha kabaka Yesu. Manji bagano kuhulina Bamu banyonge baganye chisache Ono kono chakabaka wo Tegeza kubulo jiwe obunji Eya kuno kona mubyonono Kakano jani ani
Hello and welcome to the Musical Insight with Elizabeth Ngagire, courtesy of Ultrafield Images. Let praise and thanksgiving be expressed in song. When tempted, instead of giving utterance to our feelings, let us by faith lift up a song of thanksgiving to God. Song is a weapon that we can always use against discouragement, as we consequently open the heart to the sunlight of the Savior's presence, we shall have health and His blessing. Praise and thanksgiving are aid in the resistance of temptation. Remember, God endowed us with a musical mind. Yes, mbagambe tuline Kidayo Central Choir. Eranga tugenda kuzula enyimba nyingi. By the way, chesibagambye nti Kidayo yemu kukwaya, oba ulirango yagala kulyoyebwa, oba uliro yagala kubakawo, obenga agenze mugulu mu meditation, fumintiriza. The right choir is Kidayo Central, kubanga music wab. Tacha mukiriza mubiri, era gobo yagala nti, nonya vibe, nonya sanyu, Kidayo Central Choir nedda. Ne obo yagala ngo ulira, oyagala kuwewera, ngo uliro yagala umuleko kubizibu byensi. Music wa Kidayo, chajia kolera bulungi. So, onakulalilo, tulimu music, oyo msene kerevu, ngolia omudiro lio. Yes, simanyi olikachayi, olimugombu, simanyi choliko. But yes, today, music, omsene kerevu, Kidayo Central Choir. Enyimba nyingi, ezimu tuzimanyi. So, tugenda kunonya, zata ndika zitia, luachezo, yeba nange. By the way, enzo kwa ye choir, mkuzasoka, okuimba music, alioganize. Sisula mwao, alto teka mpulida, ata oflati nze teka, Central Choir, Kidayo, ebyo tebiri yo. Tubeda ku written music. Echa che siwa gambi yeba nai, nange mnafuno mkisa. Okubanga nsobola okuwererezaako mukwa yange no si byangu mwinza okuloza mbabuza obuza ibuza nange ndi muyimbi ate nga nyimbira mu Kidayo Central Choir nabona basanyifu okubanga presenter ayimbira mu Kidayo. Kidayo yatandika okuyimba neje n'ekika kya music ataliwo. Bagamba nti Prime Radio weweza ki ne music wa Kidayo weweza omutima. Twatandika ne genre, music genre eyo. Ne mwe bali butagikyusa
Limba bwe nduwuliriza nga siwulirangako nyinza okumanya nti ono Kidayo. Mu biseera bino bye tulimu bannange mulembe nga gufuuse ekirala abantu tebakyettanira nnyo nnyimba zino eziryowa emyoyo. Mbakubira omulanga mwettanirenga nnyo okuwulirizanga ennyimba zino ezikkakkanya eziryowa emyoyo. Ensi etutabangula buli kyomu gy'ayitira naye senga tuwuliriza nga okomyewo awaka onotako obuyimba nga buno bujja kuyamba nnyo okutereeza omwoyo gwo okutambula wamu ne Katonda. Ekisela kye namala ngambulubuta nganoonyeza emirembe eyo gye gitali. Nalinga sikimanyi nti Yesu anninze okumba emirembe gye awamu n'essanyu.
Sanyisa okulaba ko mukwano. Nange bwentyo maama. Sanyisa okunsanga. Sanyisa nnyo okusanga. Enyimba za Kidayo. Tuba okuyimba oluyimba nti ye yanindirira. Can you imagine Yesu okubanga yalindirira nze? Owulira otya ng'oyimba oluyimba nga Yesu yalinda gwe so si gwe kulinda Yesu. Kya muwendo nnyo kubanga mulindirira antwale era ampe ekyo kye yansuubiza. Kuntwale eyo gy'ali. Mani alindiridde ekisuubizo ekyo yamugamba nti amukima amutwale eyo gy'ali. So yamulindirira kati naye amulindirira. Wow, that is so beautiful. Ate n'agumiikiriza. Bayizi Amos eranga mukwaya muno yakola ogwa communication bambi gwagukola ogwa Salongo John byonna bitulanga jana bya nechi atabere ya tugamba banaye mubere Amos nsanyisa okulaba okusanga nyabo nawo kunsanga ye nyabo kwaya kamala emyaka na mwetano mukwaya zona lwachi wa jamu ya bakadde kwaya na yakamala emyaka na mwetano nenze nali ndoza kwaya mukwaya yokuyimbira naloza mukwaya yo esinza katonde tali ya kusanyukirira abakola ki Amos okubye nnyo nchendoza nti nabalaba basinza banyumirwa ne Kidayo tuli ku mulama gumu wa kusinza kokka enyimba za fesi siku cha mukiriza siku eti amula ne kusinza katonde oyo yakola eguru atenensi akubonera yes eya nindirira yanindirira boluyimba lukuteeka wa eya nindirira olimba runo nundetero kusemberera icyo kye nakiriza nti mukama kano yatuyindirira natugumiinkiriza anewe tumukiriza naffe tusemberera entebe ye amina mukama feye bazibwe mukwano chaline Kidayo Central Choir abagalwa singa mumanyi obwomi obuli mu kuyimba sirina bigambo bimala kunyonyola kwa kuyimba bwe kuwoma natandika okuyimba nga ndi mu P3 ngandi kato nentandika okuyimba naye okuyimba awali ennaku awali essanyu awali emirembe ekiro mutumi nga webasotulonga tubuze otandika okuyimba ogenda okuliranga akanga ogenda polo ogenda okuliranga otulo tujja n'olwekyo abagala okuyimba kintu kikulu nnyo kiwumuza obulamu kiweweza omwoyo nebw'oba olina ekigambo ekikulume kyakulume edda bw'oteekamu oluyimba nga kigenda mu nnyimba za Kristo mulimu oliga fuuka obulamu bwange olwo bwe nduyimba mpulira ng'ensi yonna etudde ku ttaka njagala okwebaza Katonda olwa Kidayo Central Choir kubanga Kidayo Central Choir najingira ndi muto nga ndi muwesu wana naye nkaddiye ndi mu Kidayo Central Choir bannange bw'obeera mu Kidayo Central Choir batono b'olaba abakadde abakaddiye emyaka gyange bwe ngikubuulira emyaka gyange mingi naye obulamu bwonna busobodde okubeera kye buli lwa kuyimba okuyimba kwennyini ddagala singa obeera n'ekikusoomoozezza n'otandika oluyimba owulira nga mulimu amaanyi agakuseeseetula okuva mu kusoomooza okwo mwana tuno ne bwe buba bulwadde ogenda okuwulira bw'oyimba nga waliwo wakuluma ogenda okuwulira ng'ofunye relief ng'owona ng'owummulira ddala ebirowoozo n'endwadde ebiri ekutawaanya eggulu liraga maanyi ge n'omuyaga gumugondera ye mufuzi w'eggulu n'ensi kikugasa ki jukira ebiro ebyayita yewe yajja okukununula mazima yajja kululwa gwe ddala kululwa kuva lw'ennamu sisinkana nentegera okwagala kwe nemmanya nti afayo
kulo bulamu bwange nampa esubi epia kakanu atambula nange danunga myane mukubula simanyi kyenandi kozenze awatali Yesu Tiwaba uliranga mugwe mulimu ziyite nsolosozi nga zikusuna okubako kyokolera Katonda kikole kubanga nange nawuliranga nina munze obutali bumativu bwembanga siyimbidde Katonda naye ke natandika okuyimba ennyimbe zitendereza Katonda amazima gennyini nawumula nine essanyu nine emirembe owomukwano nawe bw'obanga oyina ekikutuma okukolera Katonda ngumwoyo omutukuvu ayogera naawe ng'akutuma jangu tuweereze Mukama atuwere wamu omukisa era twebaza tusaba Mukama ayamba okuyimba kwaffe kuno kukwate ku bantu bangi bakyuse ekika ekyonnyimba ze bayimba kale nazo nnungi naye ebiseera by'okusinza ennyimba zino ezakiddayo tuzikozesenga nnyo ezitambula mu ngeri ng'eno eyakiddayo okusinga ziri ezisitula omubiri nezi ezisitula omwoyo kyetusinga okwagala abayimbi baffe bakyettanirenga nnyo kubanga ennyimba ezisitula omwoyo zizza omuntu eri Katonda n'ezisitula omubiri olabirawo ng'ebirowoozo ate bigenze wala nga te n'omubiri guli walala naye twettanire nnyo ennyimba ezisitula omwoyo ezisembeza okumpi ne Katonda waffe Mukama abampeera omukisa kuba Yesu Kristo Mukama waffe amina. Now what?
Emma, kugambe ina musical ear, which I also think and believe it now, Ochimani. Tugende music kwa for our event. We bobo ulirizanga tuyimba, kwa yezenja ulonga ziyimba. Music kwa fe tuchari kumutindo, nga ensigwe roza, gwe manyinti, gwe tuli. Bwetandi kilao, music kwa fe agenda asese tuka. Banda fe, ngabo tuyimba, mchisawe cho kuyimba, tugambenti choirs ne basingo artists, bayimba nyo ebinyuma. Kati mukunyuma wano, ba trending zenyo. Naffe ne twagala okubeefaananyiriza. Ne bakola ne sente. Kati sente zino ze bakoze ezo. Naffe tuzaagala. Bw'oba ozaagadde ate zikuwabya. Omuyimbi yenna ali obuuyi obwo ategeere kino nti okuyimba buweereza. Bw'obanga wajja mu kuyimba ng'okwagaddemu sente awo ate okyokuweereza Katonda kiba kyawukanye naawe. So mbakubiriza nti tufube nnyo okulaba nga tusoosowaza nnyo okuweereza Katonda okusinga ennyo okulowooza nti ffe katuyiye bino ebinaanyumira abantu. Kuba buli lw'ono yiye kinaanyumira omuntu ojja kumusuubira mu ensimbi kama tuba tumujewo ate Katonda abeere nga tali mu picture mu position ye ntuufu. Kyovaolaba abantu lwali lumu nga mpuliriza ku nnyimba ezimu olinga ataddemu okunyeenya ekigenda okunyumira akiwuliriza. Ffe tulowooza nti okuyimba okutuufu era kwe tukola okuyimba okwo kubeere nti kwe kuyimba okutendereza erinnya lya Katonda. Nga Kidayo Central Choir tuyimba kutendereza Katonda. Tetuyimba kwewaana ffe oba okwewanika waggulu aa nedda era kyovaolaba tetuwa vibe sicho master oliayinza okulowooza nti kya vibe yes naye bw'onooleeta mu vibe mu kuyimba awo wabye. Nga ekkanisa bwetulungamizibwa mu nnyina Ellen G. White ategeeza era n'atukubiriza okwekuuma nga tutendereza Katonda n'amaloboozi amasenneekerevu okusinga ennyo gano ag'ekinyumu gano ag'okubuukabuuka ag'okubuukabuuka sa gandibadde malungi gy'oli maybe naye ng'ate mu kutendereza Katonda nedda. Twagala okupulantinga amakanisa ag'enjawulo, twagala okukyalira amakomera, twagala okukyalira amalwaliro, twagala okuzimba amakanisa mangi ddala nnyo nga bwe kyayinza okulowoozebwako kubanga gwe mulimu ogwatulesa mu nsi muno. Ate era twagala okuproducinga ennyimba ennungi ezeziweweza emitima abonna abanakuwadde abo bonna abazitowereddwa. Ebyo byonna n'okukwata vidiyo ennungi zituuke ku buli muntu mu nsi yonna n'okuteekawo akademe ekyo kirooto kyaffe okuyigiriza abantu music. Music omulungi atendereza Katonda nga bwe mulaba ennaku zino. Naye kaakati twagala okuteekawo akademe nga Kidayo Central Choir eyigiriza music okumusoma n'okumuwandiika ate n'okumuyimba. Ate twagala n'okuteekateeka ababuulizi era tubadde tuteekateekanga ababuulizi bulijjo mwalimu musumba waffe lwa kwaya wummula n'abasumba bangi akyaliwo ye musumba Kaggwa. Naye twagala n'okuteekateekayo ababuulizi abasumba abalala okulaba nti ennono ya Kidayo ssebo esigalawo nga bwe yali okuva edda myaka egyo gye ntegeezeza. Kusooka kwa byonna njagala okwebaza ekkanisa ya Seventh-day Adventist Church mu Uganda yonna eyambye ekibiina kino okubanga kiyimiridde. Omwo mu kanisa njagala okwebalizaamu ddala Najja Nankumbi omulimu omwe gwatandikira ekyatuleze era ne kati bwe twogerera ekyatulera. Ate era njagala okwebaza abakulembeze ba kwaya eno ba directors olukiiko olwa executive okuli omukadde Kabuye ati ne n'abagoberera awo bonna twagala okubebaza olw'okututeekangamu amaanyi n'okutubuuliriranga n'okulaba nti omulimu guno gutambula kubanga guba gwetaagamu obuyambi obw'enjawulo nga bw'omanyisebo. Naye twagala okwebaza Katonda nti babaddewo Katonda abakozesezza ne bawelo wishes bonna twagala okubebaza
n'abatuuliriza n'oyo adownloading oluyimba n'aluwuliriza olwakidayo oba otukoze bulungi. Mweyongere okutulaba n'okutufollowinga ku mikutu egy'enjawulo. Twagala n'okwebaza Hope TV olw'okutuwa akaseera kano kuba nti tubaddeko mu Music Tales Katonda abawa omukisa. Kwebaza webali kubeera ku channel webali kulaba The Music Hotels era nkakasa nti akawungeezi ka leero nga The Mighty Kidayo ekoze obulungi obutagambika nabagambye gwawuli yangu yagala music omusenekerevu by the way bamusero no music okubanga oli awo mudiro olyo ng'owulira ka music bwe kati bw'oba ogenze kasasuira ku live concert it is quite expensive so kyetuba twebaza for The Music Hotels okubanga tusobola okubatuusaako such quality music okubanga esobola okusitula okuvaawo w'oli okuteeka ku leve endala gwali awo nga lida embera sinunji tebadde nunji kaka santi Kidayo obwereza bwayo bwekoze tekulese chechimu kubanga batugambye tumulindirire ata agenda kuddala dala mangu dala so mkwano gwango mulunji nebiwoma bigwa byocha tugenda kusaba Kidayo Central Choir etusibule era ngenda kusaba chair wafe aliko mwami Dan Sebalam ajasibule on behalf of the choir amen omulango wafe wa optional twagala okukwebaza kubanga otuwadde obudde bwo n'ekiseera kino kyonna ate n'okunyumirwa ennyimba zaffe ze tuweereza tulina essanyu lingi naffe okuba nti tubadde naawe mu pulogulaamu eno mweyongere okubeera abaweereza abaffe naffe tujja kwongera okuweereza mukama buli kiseera obutakoowa njagala okwebaza abayimbi bannange abasobodde okukola pulogulaamu eno ate n'abali ku kamera abakutta amaloboozi n'ebifaananyi bino tusaba Katonda agabe emikisa mwenaaba atambule wamu nammwe abawe emikisa ate naffe tweyongere okuweereza okutuuka enkomerero mukama nga ye mubeezi waffe abaagala obuweereza bwa Kidayo tulina ofiisi yaffe e Nakaseraawo ku Keresi bw'oba otwetaaga otutuukako enamba z'amasimu bakwaya masters baffe nazo weeziri zijja kutambula wansi awo mujja ziraba era kwatako enamba emu okubira omuntu yenna anaakwansalinga yoyo waffe abantu bano bamutimbagano YouTube channel nayo tugirina genda ku YouTube ojja kusangako Kidayo Central Choir. Yes, ku YouTube Kidayo Central Choir jezi n'ennyimba nyingi nuze tayimbye gamba ng'ekisa kya mukama n'endala nyingi ku YouTube channel yaffe jeziri gwayagala okuziwuliriza kwaka siteswa kusukawo wano akawungeezi ka leero ne Kidayo Central Choir. Yes, The Mighty Choir njuwana kubanga ye yange so nawe ne wadde nga gwayimiridde wano maaso wali wanye yiyo so yes it has been The Mighty Choir Kidayo Central Choir abatukoze obulungi however sagala tuela virenti Heavy Land Solutions and Estate Developers webatusako program ya feno Heavy Land Solutions and Estate Developers bakola surveying, yes, land surveying, bakola letters of administration, bakola okutunda no kugula etaka, yes, baina okuva kamu kitundu mkwano gwange tufune etaka. So, till next time, see you. Bye-bye.